Kiri Masaka akabinja kampuuga bakafubutudde nga kanono kakulembeddwamu omukulu Abed Bwanika awamu n'abantu ku kyalo gye badde bagenze maaso n'okunga abantu mbu enkya simayanga lunaku lwabwe enkya mpuuga okusabira mpuuga okubba $5,000,000 mpuuga ewaffe byonna birabika nga biyiise bannamasaka bagambye tebagenda kubirinnyamu era babafubutudde n'akabinja kakabadde kagenze maaso n'okubanga kabakonga y'embeera eri e Masaka olunaku mbulwankya naye katulinde ebinaavaayo manyi Mukama agenda n'alondamu abantu abakyamu n'abatulaga ne balowooza nti akyayinza bbawo eccansi ey'okubiri naye nga ccansi yaabwe yayiika dda ekitiibwa kyabwe bakiyiwa dda tebakyalina kye bagamba bantu beefuula abakulembeze Buganda beezimbye wano Buganda tezimba babbi era yonna n'erimbika mu Buganda ng'alowooza nti ajja kubba tubalaba era tubasekeredde nnyo n'omukulu Katikkiro Charles Peter Mayiga naawe nno kunaaba kuweebuuka ogenda okusabira ababbi awo naawe kijja twindikeetinga wa gy'osibuka era lwaki naawe oli mubbi awolereza ababbi naye abeera mubbi so Katikkiro Charles Peter Mayiga ensi ekutaddeko amaaso naye nga bye bino ebiri e Masaka mukwano gwange bannamasaka bo bagambye tebajja kubirinnyamu era ne bafubutula Mathias Mpuuga Nsamba n'akabinja ke bwe batyo bwe bagobye e Masaka tuli Masaka baganda bange mikwano gyange ekitenkanika era njagala nkubuulira amazima amatuufu omusajja oyo temuddeyo ne mwerimba ne mulowooza nti eno bannamasaka tuli basanyufu tebabalimba bannamasaka tetuli basanyufu yadde ate ffe abanyendo mukungu ekimanya kabonera tulina obusungu obutenkanika kubanga abasajja abo batukoledde ddala bubi ate ne beerimbika mu Buganda ne beerimbika mu Buganda n'obasanga abasajja ne batandika okugoba abaana emmengo abaana be tubadde ate tuwuliriza eno ne tuwulira ensonga y'enkyukakyuka ne tukwata layini okiwulira naye n'obasanga bagobye abaana abaali badde n'omulamwa tetukyawulira na nsonga ze kati twagala okubuulira abasajja b'emmengo mubeere bantu bakulu muleke okwonoona Buganda muleko John Kabaka yabagamba buli mwana yenna yina mulina omwaniriza oba wa Costa oba wa Bendera oba wati mulina omwaniriza bonna baana be ngende eri Honorable Mathias Mpuuga Nsamba wotukusaba busabi otulabyeko okola kimu birya biri mu mukaaga tosala tukusaba busabi mullo tosala yadde mu era yali mukulimbalimba abantu mwati tugenda kwaniriza mukundi mu maanya ag'ekitalo taata toyinaawo kabonero era manye wano Masiro stage obadde oyinawo akaluluko ng'okamanyi totawalira kuwoogana nga kiki tosaba na kusaba nga tukuwabwe naye taata twakutte layini walidde miliyoni 4 tebalimbalimba nti mitwale na miliyoni 5 abasajja ne Museveni wuuno kati obudde bunaagamba atudde eri ewuwe annyonnyola bakukoga CNRM nti Mpuuga oyo mumuveeko temumwogerako na mu Paalamenti kubanga nkoledde omulimu okutenkanika okiwulira bulungi nti ekibiina kyonna kisattuludde naye taata ate era ne Museveni towulira akagambo kako n'olowooza nti bituufu nansolo nti pulatifomu ekyali ku musingi gwennyini ekyateredde bubya Mpuuga tolina maanyi gasobola kwonoona kibiina ekyo ate ne bwe mukola ekibiina n'Abed Bwanika tekigenda kusoboka yadde okuyimirirawo olaba akaka aka PDP kamulemerera kane kalema yadde oteekawo kyemani w'okuguni weesiwano ate ogambe gwe ti muteekewo ekibiina oli mu muzannyo taata temutondawo yadde akabina muli mu bantu muyimba mbu mwagala okugundi insabule muli mu bantu mbu mulimba mbati mbu mutaddewo omukolo mbati simanya mbu mugenda kusabira biki omukulu ne bwokubira ngobye essimu nkubuulira tebagenda kukusabira ofunawo kalungi wano mu Nnyendo
ate Masaka yonna yakutegedde kuba amazima amatuufu g'olimba Museveni ye dikiteeta ye tukimanyi naye nga dikiteeta alina amateeka agatwala eggwanga lye yagamba tayagala mukulembeze wa nnono yenna ayingira mu byabufuzi kati mutaddewo evvaali mutusiba amavaali mbwati mbu kuno kusabira Honorable Mpuuga Nsamba Mukama Katonda byamukozesezza akoze biki bwetugenda bukoma nsimbi ne tusanga emikolo tusangako begundi tenti nga ziriko Veronica Nannyondo ne pulezidenti ne tusanga Kulisindi wala na dokita tenti ze ziriko ekifaananyi kye n'ekya pulezidenti Honorable Mpuuga tenti zo mu Masaka wano ziriridda wa bw'oba okoledde abantu ziriridda wa oba obutebe kale obutuula ku mikolo bwokka tetwagala Juliet Kakande wano baba kugoberera yakagendayo n'ekisanja ekimu tekinnawera naye yagulawo ekimoloka newankubadde nti owaayo amafuta kubanga si byabwerere sinywa amafuta naye gweyiye eriwa kyetwagala kyokka kyokka otubulye nti olina kwokoze nti nno kale tukusabire nti omukolo gwo njagala okudda eri Katikkiro wa Buganda Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga totwonoonera Buganda ye kituufu mugikubye ekigwa wakkiriza twakutte layini totwonoonera Buganda musajja ggwe kituufu obadde okoze naye omaze n'oyoza n'oyanika mu ttaka mullo Museveni yagamba takkiriza mukulembeze wa nnono yenna yenda agenda byabufuzi kati mutaddewo evvaali mwefuula mbuno mbu mugenda ssabira munnammwe biki mulimba taata kwetuli mugenda kumukubira kampeyini ate njagala okuweereza abawagizi ba National Unity Platform abagenda kwogwa omukolo mulina ke mutannabuuka ekitabo kye mugenda osayiningamu ng'abazze ku mukolo Mpuuga ne Abedi Bwanika banoonya mikono kugulawo kibiina kyabwe ekyabawiibwa obutwa naye njagala nkubuulire Honorable Mpuuga Nsamba nkubuulira mazima oyo omusajja munnanfuusi kuba nkubuulira mazima obadde ku mulamwa nnyo naye omaliriza ovudde ku mulamwa naye nkubuulira mazima genda mu kasirise n'ako akasente kookalye bulungi tukwegayiridde era ne mbuulira Honorable Kyagulanyi Ssentamu ng'atwala National Platform kaadi ya 226 gwe kikwata okiwe Nannungi Alice ebisigadde obitulekere kiwambukyala Nannungi Alice oyo ebisigadde obitulekere tugenda mukola ku Mpuuga emikolo bakugina emikolo gy'abasawo Abaganda ffe tugenda mukuba kalulu sajja atutwala wano nga Nnyendukungwe atukoze ekigambo ekitenkanika era njagala nkubuulira amazima amatuufu omusajja oyo temuddeyo ne mwerimba ne mulowooza nti eno bannamasaka tuli basanyufu tebabalimba bannamasaka tetuli basanyufu yadde ate ffe abanyendo Mukungwe kimanya kabonera tulina obusungu obutenkanika kubanga abasajja abo batukoledde ddala bubi ate ne beerimbika mu Buganda ne beerimbika mu Buganda n'obasanga abasajja ne batandika okugoba abaana Emmengo abaana be tubadde ate tuwuliriza eno ne tuwulira ensonga y'enkyukakyuka ne tukwata layini okiwulira naye n'obasanga bagobye abaana abaali badde n'omulamwa tetukyawulira na nsonga ze kati twagala okubuulira abasajja b'Emmengo mubeere bantu bakulu muleke okwonoona Buganda muleke okwonoona Kabaka yabagamba buli mwana yenna yenna mulina omumwaniriza oba wa Costa oba wa Bendera oba wati mulina omumwaniriza bonna baana be ngende eri Honorable waffe Honorable Mathias Mpuuga Nsamba wotukusaba busabi otulabyeko okola kimu 226 tosala tukusaba busabi mullo tosala yadde yali mukulimbalimba abantu mbwati tugenda kwaniriza mugundi mu maanyi ag'ekitalo taata toyinaawo kabonero era manye wano Masiro stage obadde olinawo akaluluko ng'okamanyi totawalira kuwoogana
nga kiki tosaba na kusaba nga tukuwa buwe naye taata twakutte layini walidde miliyoni bina tebalimbalimba nti mitwalo ena miliyoni 5 abasajja ne Museveni wuno kati obudde bunaagamba atudde eri ewuwe annyonnyola bakukoga CNRM nti mpuuko oyo mumuveeko temumwogerako na mu paalamenti kubanga nkoledde omulimu okutenkanika okiwulira bulungi nti ekibiina kyonna kyonna akisattuludde naye taata ate era ne Museveni towulira akagambo kako nolowooza nti bituufu Nansonality platform ekyali ku musingi gwennyini ekyateredde bubya nga talina manyi gasobola kwonoona kibiina ekyo ate ne bwe mukola ekibiina n'Abedi Bwanika tekigenda kusoboka yadde okuyimirirawo olaba akaka aka PDP kamulemerera kane kalema yadde oteekawo kyemani w'okuguni weyo si wano ate ogambe gwe nti muteekewo ekibiina oli mu muzannyo taata temutondawo yadde akabina muli mu bantu muyimba mbu mwagala okugundi insabule muli mu bantu mbu mulimba mbati mbu mutaddewo omukolo mbati simanya mbu mugenda kusabira obukiwa mukulu nebwokubira ngobye simu nkubuulira tebagenda kukusabira ofunawo kalungi wano mu nnyendo ate Masaka yonna yonna yakutegedde kuba amazima amatuufu g'olimba Museveni ye dikiteeta ye tukimanyi naye nga dikiteeta alina amateeka agatwala eggwanga lye yagamba tayagala mukulembeze wa nnono yenna ayingira mu byabufuzi kati mutaddewo evvaali mutusiba amavaali mbwati mbu kuno kusabira Honorable Mpuuga Nsamba Mukama Katonda byamukozesezza akoze biki bwe tugenda bukoma nsimbi ne tusanga emikolo tusangako begundi tenti nga ziriko Veronica Nannyondo ne pulezidenti ne tusanga kulisindi wala na dokita ng'etenti ze ziriko ekifaananyi kye n'ekya pulezidenti Honorable Mpuuga tenti zo mu Masaka wano ziririddawa bw'oba okoledde abantu ziririddawa oba obutebe kale obutuula ku mikolo bwokka tetwagala Juliet Kagambe wano baba kugoberera yakagendayo n'ekisanja ekimu tekinnawera naye yagulawo ekimoloka newankubadde nti owaayo amafuta kubanga si byabwerere sinywa amafuta naye gweyiye eriwa kyetwagala kyokka kyokka otubulye nti olina kwokoze nti nno kale tukusabire nti omukolo gwo njagala okudda eri Katikkiro wa Buganda ow'ekitiibwa Charles Peter Mayiga totwonoonera Buganda ye kituufu mugikubye ekigwa wakkiriza twakutte layini totwonoonera Buganda musajja ggwe kituufu obadde okoze naye omaze n'oyoza n'oyanika mu ttaka mullo Museveni yagamba takkiriza mukulembeze wa nnono yenna agenda mu byabufuzi kati mutaddewo evvaali mwefuula mbuno mbu mugenda ssabira munnammwe biki mulimba taata kwetuli mugenda kumukubira kampeyini ate njagala okuweereza abawagizi ba Nansonality platform abagenda kwogwa omukolo mulina ke mutannabuuka ekitabo kye mugenda osayiningamu ng'abazze ku mukolo Mpuuga ne Abedi Bwanika banoonya mikono kugulawo kibiina kyabwe ekyabawiibwa obutwa naye njagala nkubuulire Honorable Mpuuga Nsamba nkubuulira mazima oyo omusajja munnanfuusi kuba nkubuulira mazima obadde ku mulamwa nnyo naye omaliriza ovudde ku mulamwa naye nkubuulira mazima genda mukasirise n'ako akasente ko kalye bulungi tukwegayiridde era ne mbuulira Honorable Kyagulanyi Ssentamu ng'atwala Nansonality platform kaadi ya 226 gwe kikwata okiwe Nannungi Alice ebisigadde obitulekere kiwambukyala Nannungi Alice oyo ebisigadde obitulekere tugenda mukola ku Mpuuga emikolo bakugina emikolo gy'abasawo Abaganda ffe tugenda mumukuba kalulu